abantu bagenda tulowooza nti emirembe giri mu ssente. Abantu basinga balowooza nti bufuna ebisente emirembe giba gikoze eki abadan eyo tiriyo mirembe. Nga sheekh mukozi wa daawa mu Saudi Arabia awo yenyumyako mu safari ye yalwala, abalina omulongoosa nga bali London ne bamulifaringa mu ddwaliro ly'e London gyabalaga. N'agendayo bamwaniriza, abana abasawo bagenda tiimu namba egenda omukolako bamutuuzaawo. Kati omusawo yasooka okujja eyali agenda omukolako alikulira tiimu nga bamasheekhe bamanya abawarabu, kitambaala kye, kirevu kye, muswaki nokulaani, ekanzu eri eno kumpi ne vivi. Oli omuzungu yayingira ewa sheekhe n'amwegomba. Muzungu neegomba nnyo omusajja ono. Namugamba nti ng'olabika wenna olina emirembe mingi, nze sina mirembe. Namugamba nti tolina ssente. Namugamba ssente nzirina. Lino eddwaliro tukola muli abanaggagga, tukola kuba pulezidenti, tufuna ssente nnyingi. Tolina mmoloka ya bbeeyi gyoyagala, ezo zonna nziguze nzimazeeyo. Omwenge tonywako, nywedde omwenge ojula okugumala mu duniya. Abakyala tumanyi gye bayitundira, kyabona bagulaagula dda naye sisanzeeyo mirembe. Era nali ngezezaako okwetta omugwa ne gukutuuka mu nnyumba yange. Kyokka ayogerwa ebyo alina emyaka 38, talina mukyala, asula yekka mu nnyumba eriko eka 4-5. Awulidde? Kaakati sheekhe n'ambuuza nti osobola okukwata fooko n'ogissa mu kigere ng'engatto? Namugamba nti nedda. Lwaki? Tebagikola kukola ekyo. Baba ogyagalamu emirembe fooko gikozese kye baagikolera. Osobola okuvuga emmoloka mu nnyanja mu mazzi? Ti nedda. Tebagikola kutambulira eyo. Sheekhe n'amugamba nti gwe Allah teyakutonda kukola ebyo, tobola tolina mirembe. Allah we yakutonda omusinze. Lw'olitandika omusinza ojja kufuna emirembe. Sheekh anyumya nti yali azze kulongoosebwa mu ddwaliro eryo. Omusawo yali akulira ttiimu ye bwe yasooka okulongoosa nga ye tebannamukwatako. N'amusala, n'amugyamu agalwadde, yamusazisa bigambo, n'amutoza shahada, n'amutunga. Bagenda omukolako nga ye yalongooseza dda omu, bagenda omulongoosa nga ye yabalongoosezaamu dda omuki omuntu akulira ttiimu. Kati sheekhe n'amugyako kontakisi ze, ye naddayo waabwe Buwarabu. Yabeeranga amukubirako, yatula shahada, genze ku masigiti. N'amugamba nti kati emirembe gye nnina, tulina ddalasa ya Sheekhe Gondi kunaku bweruti, nawasa omukyala nina ne bebi, kati nze yekka ntuzanya ne bebi. Lulinga ennyumba agitulamu bwaki bwomu. Wawulira obwetaavu bw'omukyala gye bali amanyiiyo. Ne kati alina puroguramu n'okusala isha, n'okusala subuhi, nina kino, nina ddalasa, nina ne lulinga ali awo bubeezi. Walladhina kafaru yatamatta'una wa ya'kuluna kama ta'kulu al-an'amu wan-naru mathwan lahum. Tebalina puroguramu, balinga nsolo. Buziba buzibi ne bukya, buziba buzibi ne bukya. Ffe Allah twagala nnyo, tulina puroguramu. Essaawa zino nnakuba mu muzikiti isha etuuse. Naye Sheekh agamba nti omwami yankubira nga musanyufu, sente zaafuna liri yali agiibudde obudiibuzi, kati amenye ekyo zikolamu. Kubanga yamugamba nti tugenda tufuna sente nga nnyingi, noononyawo zisa ne wabula, kati n'olwalira mu bbaala osobole okufunira ku sente. Egirasi zaatise mmeka n'entebe muzibale, ono gwenkubye eŋŋumi naye akolera oyagala sente mmeka? Anoonya wafulumiza ku ki? Naye kati ali mu masigiti, bamasheekhe bannyonnyola sente zigenda mu kino, zituyambe ku banaku, zigende mu Afirika. Namugamba kati ndi musanyufu. Kyekino tamanni al-amwaat min shiddati al-bala. Abantu abamu bajja tuka okwegomba okufa nga bala ezibasuseeko. Naye emirembe mu nsi muno kyekimu ku bintu bye tunoonyeza ewalala nga kiri walala. Emirembe kiri wa sayidi ndala nnyo, naffe tugibalira sayidi ndala.
omuvubuka alowooza nti bwazimba ennyumba nga nnene malidaadi mbw ajja muwa emirembe. Tegirimu. Omukyala nfune omukyala munyarwanda nankani mulaale ennyindo ensongovu bweti nankani anoonya mirembe tagisangayo. ngule mumoroka latest new model simanyi bikoze bitya new brand awuza mulimu emirembe tagisangayo. Usanga bavuka batuddawo bakuba matatu alowooza mbu akukana ntula nakuba amatatu bagenda kufunamu emirembe. Tegiriyo. innama al-ibada hiya saada. Emirembe giri mu kantu ako ibadati llahi tabaraka wa taala. innama al-ibada hiya saada. Hakadha qala as-salaf as-salihin. Abasooka abalongofu batugamba tasobola kuba n'emirembe abaddan. Ono omwana waffe ali ekikomando nga nenkya tamanyi nti anaafuna ekikomando ekirala ng'atava ku masigidi ate yalina emirembe. Okusinga oli gwe baggulira oluggi saluti ne zikaaba bikola biki nga takutamayo lakane. Lwaki tebamutondera ekyo? wama khalaqtu ljinna wal insa illa liya'budun. Amajini n'abantu sabakolera kintu kirala kyonna nekibakolera ku nsi kola ibada zange. waman a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan danka. Kasoosulawo ebyange. Omwanadamu yenna anaasuulawo ebyange alina okuwangala obulamu obugumu. Oyo Allah yatugamba omwanadamu yenna anaasuulawo ebyange. Mbu mugezi ate alina diguli. Waliwo diguli zebatenda mbweza abagezigezi nnyo naye najja alowooza mbu ekitalo. Oli mugezi nga otadde ebya Allah mu nkola. Waliwo diguli zebawaanawaana ey'amateeka ey'obusawo era omusango olinze sisaaganze kola diguli zaba kagezi munnyo. Si kibi ojja kuba kagezi munnyo ng'otegedde mukamawo. Yenna anaasulawo ebyange. waman a'rada an dhikri aneesamba ebyange fa inna lahu ma'ishatan danka. nina omuwa obulamu obugumu. Tajja kufuna mirembe. Sente simwe muli emirembe.